Modern Lifestyle mujye bale ko giye mukora bane munonye ku Facebook page yange mugeno gi liking au following ene ku account account following a page gi liking tubereko tubere banji banji nyina ku account bidi zombi zange temvayo Eddie Kenzo, Eddie Samsuza, ayongera okulaga nti mu butuufu ye ya politics tabisobola wabula kyasinga okutegeera nga ye Eddie Samsuza Kenzo ky'ekyokubeera nti ayimba internationally wenjogera nakulwaliro Kenzo wamunomitizemu awards za mirundi ezi waliwo eziri e UK ezo siziwadde nnyo birowoozo naye waliwo awards zebategese Abidjan zebayise African Talent Award. Awards zino ziteekeddwa mu Abidjan. Abidjan kibuga kya Ivory Coast Kenzo gye yasira n'okumala emyezi ena mu biseera bya COVID lockdown mukijjukira enyonyi we zaaweerebwa. Ezo awaadi bazitegese mu Abidjan. Ssebo omukulu gye afiikyalinze. Ekiyinza okunneewuugisa afiikyalinze mu category eya Best African Artist of the Year. Muno mbadde Mbashata Wale, Fally Ipupa, Wizkid, Davido, Stoneboy n'abalala baagenda okuvuganya. Takomye mu eyo yokka. Aina ne Best Entertainer Award si ujaalimu era ne category era bweza award za African Talent Award za Abidjan butogera kwa Abidjan togera ku nsi Ivory Coast. Ivory Coast tujima nyo music fabamu tusinga kujima nya mundiba basajja nga Didi ya Zokola, Didi ya Drogba je bava kati ya nguni category ndira je bamu nominate nzemu ye category eya bamu nominate nzemu category ya Best Entertainer of the Year. Best Entertainer of the Year, no? Bamuta demu na basaje, make it. Ndabiye mu Bana Boy, ndabiye mu onogweja gare nyo kufe Kongo, ino CSP, ya imba yope, mulimu ba Platinamu, naba la banji, nyo Navi Kenzo, naba la group mweri, Eddie Kenzo. Mwizuna awadi, alimu group, alimu kategori mukaga, omuntu omu, alile kilo kuwangula kesatu, nada na zoa. Baidu anumukunywa mwenye na gama ati, neke nzo wada azete kila, munga na gina azete kila. Awadi wate kante kila, mamu nominatinga. Mwawadi zezimu ezili Abidjan, ez African Talent. Mwemuli ne Best Group of the Year, Hottest Group. Cheo unyisa nyo kubanga mu Hottest Group of the Year, kulukalo la Africa, B2C Soldiers, baji nominatinze. Era group enu mwemuli B2C, mwemuli Sauti Sol Kenya, mwemuli mwa Navi Kenzo, muri muto fans then muri muri R2 busy ni afi B2C eri R2 busy abo nabo bali mu kintu era still mu awards no muri ne best dance group Africa munera muri mu triplets Masaka Kids mwe bali nabalala then muri muri ba best DJs nabo tuinayo Silk Stuart ne Roger oba Silk Stuart and Roger nabo nominated kitegeza munonya awards zino ku internet geno tekemu African Talent Awards ononye DJ Roger mu best DJ of the year mubanonyi mba voting tuleta award yeyo actually DJ ba DJ wachikubye nnyo guno mwaka nakayimba kaba DJ Roger kebaita Sunday kaina diguni mwekali Song of the Year. Mu Song of the Year. Mulimu ino limba lwa Kenzo. Tuwe ya gare. Mulimu ino limba lwa Silk Stuart ne Roger. Sakone Tonics. Lwa ita Sunday. Owashite gede. Katigendo votinge tuwe ya gare. Votinge ne Sunday. Tuso okumaliza katufunya wadi bidi. Ita soka. Na inge muku ze soroko lati. Okujia wano. Awe tugeza. Soba ne. Tuliba sanyo funyo. Okubanga banda wafe. Ngaba Silk Stuart bali recognized ku Africa. Kenza bali recognized to Ashmanyira. B2C Soldier, the hottest group ku African continent. Triplets, Masaka Kids. Ndabo bali represented mu best dance group. So, wano katujemu ensonga za politics. Mugende mu voting abana bano. Bali tawadi zino. Kino kya kiraga tuli samoya. Atenga guno mwako ogujja 2022 mugumu tuina mama awards mu Africa. Ezijjo wani wafe Kampala UG. Nolecho mufeyo mgenye mvoti inge mitu ino. Ate tulabe chidako msoro kubanga mwana mu tuleta awards ni waka kukutaka chindwa dichita ukenze wa Sue Manuel mwebale nyo kubanga mtu gubeda.